Teri musajja mukodo ku mukazi gw'ayagala. Ekyo tebakikulimba. Nga muli bulungi mukwatagana, era bw'olaba tabikuwa manya waliwo omulala alina obifuna. Ayinza n'okuba nga akwagala n'agaana okukuwa. Okugaana okukuwa obutasiima. Waliwo olugero olugamba nti, engero ezegamba nti nsiima bwongerwa. Omuntu nentasiima ebula agiwa. Omuntu atasiima taweeka. Odda awaka omuntu nga yadevelopinga sense of entitlement n'oleeta ebintu. Kati nkubuulira, omanyi abantu baagaana okukikkiriza nti in life, life is a fight for territory, nti buli kaseera tutambulira mu kulwana kufuna ki kyetwagala. Ate buli kirungi kyonna, kkiriza obagaana ota, kijja ne effort. Bw'owasa omukazi omulungi, manya nti no buli waayita abasajja bamukola ki? Bamutunuulira. Gwe ekimukukuumira kulowooza nti akwagala, kulowooza nti no oli wa mugaso, oli wa muganyulwo gye gyakola ki gyali, n'agamba bano bayaaye, oli ewange. N'omusajja omulungi bwatyo, n'omusajja bwajja okukola ki? Okwagala, era alowoozebwe kugamba kyaffe kyamubuki, kyamu butonde. Kaakati maama, nkedde ku makya, nagenze nenkola, ndeeta emmere awaka, ndeeta buli kimu awaka, nenkireeta nenkituusaawo. Aa, gwe obwongo bwo bwatyuninga dda. Omanyi obuntu bulamu, abantu twagaana okutegeera ebintu bino nti tukwata ebintu ne tubimanyiiza amaaso. Oli agenze mu supermarket, ayinoonya emitwalo, si kwonoona kuba ababo bato bayinooneddeeko, obaleetedde ebintu bya 60,000. Gwobireetedde, babiteeta ne babitikkula ne babiyingiza mu nnyumba. Ali mu kisenge n'amala nakatabikyekeza nabicekinga ne munyumya. Omanyi ebintu obimu obyogerako, abantu batandika okufeelinga ye maama ng'ono mukopi bulala ng'ono. But nkubuulira ng'omuntu bw'alowooza. Njagala nkubuuse ng'omuntu bw'alowooza, era bw'okigaana lwe lugezigezi lwo olukusumbuwa, naye gwe tokimanyi lwakuba abantu tebajja kukyogerako. Kaakati omuntu oyo afunye akamuwugulamu, atwalidde omuntu, kuba nze soogera binyumira bantu kwogera, nkucreatingawo situation gwe wennyini nyini weetunulemu nga tonaba kunvuma. Omuntu ono atambudde, agenze kositera, aguze ebintu bya 100,000 egi, abitwalidde akawala, kamulengerera waggulu ne katandika okukka amadaala, ndo kamuwadde hug, "Thank you so much." What do you think? Ki ekigenda? Omanyi kati bw'otandika okwogera ekintu nga kino, kyova olaba njagala nenjogera ku ky'omwami, nenjogera ku ky'omusajja, kuba abantu bagetinga defensive. Ye maama nga okugjako obwenzi nga bwe bubasumbuwa, bwe batwalayo. Naye nze nkubuulira kiki eki happening in real life, nti nno abantu okudevelopinga sense of entitlement nakyo kibi. Olaba tosobola gwe kowa kugulya baana bo sweet ne bagamba nti no toleeta sweet, ayinoona abaana amannyo. Okay, nti oyagala kulaba ku ssanyu ly'abaana ng'otuuse. Nze bankima ku motoka, "Daddy," biki, naye nga bakimye sweet. Kati nange simanyi oba banjagala oba tebanjagala, naye nina corruption yange gyenkola ki, gyembawa ya sweet. Naye osanyuka nga bakukimye ku motoka, nti nange nteekamu effort mbakole ki. Kati situnula mu kiri nnyo ddala banjagala tebanjagala, kyenjagala bankimye ku motoka, banyaniriza, ntegedde nti abawange bakola ki? Banjagala. Naye omuntu adevelopinga sense of entitlement n'atandika okutuula nga mutandika obigabana, ng'akwata ng'atwalirako owabali abakola ki, abasanyuka, kuba ekyo kitesewo. Kati oli agenda kukuwasa, watandika dda entitlement ye yakuleetedde olugoye. Oyinza okuleetera omuntu olugoye aga Katonda n'alukwata n'aluteekaawo, "Weebale nnyo bambi, lulungi," gyoyise. Kati lwolukuta olugoye olwo n'olutwalira omuntu, n'akulaga nti okyaluteekawo, akugaye kamalwe n'okwambalamu. Kati akulaga nti nno they are excited about ki kyobawadde. Buli muntu yenna ayagala kusiimwa. Kino kibeere ku ludda lw'abaami n'abakyala, omuntu yenna n'abazadde. Omuntu yenna agetinga that entitlement, nina okuweebwa, atama, balina okumpa, atama. Mu relationship yonna, si mulimu, si muzadde, si muwagalwawo, no, it's not right. Ekirina okuba nga kiri balance, kirina okusiima, abantu basiime. Omuntu atasiima naye muzibu. Bwe mba nga nkomyewo omuntu n'ayogera ku kintu, "Bannaye, kino kimpisizza bubi, kino kyabadde bwe kiti ne bwe kiti," mu ntegeeragana ennungi ey'okurelatinga, muleke ayogere.